tuwe bane sister desire dituddawo mwali mu ggwanga yaliyo nga akuza amazaalibwa g'omwana we mu nsi z'ebweru omu kubako obwayise saba leero ku luzungu lwe nasembayo okusoma wano baali banzise ani asoma luzungu kati igwe byakyukamu kale kansome gwe nnyonnyole post kyetegeeza kale kandusome how come I have only one pic with you in my phone? Nange kijja kityo kubanga nina ekifaananyi kimu. It is sad. Kikabya n'okukaabya. Anyway, happy birthday bestie at Levixone. Amazaalibwa amalungi omukwano omulo. Omukwano nfaafe wange. More blessings. Ontegeera nnyo mwana. Nkwagala nnyo. Don't wanna lose a friend like you, like the ones I've lost. Era sitani abeere wala. Tagala fira mukwano. Nga wafiiriddwa emikwano. Era wanagamba thank you for your advice always and prayers. Webale kumbulira na kunsabira. Blomo candles. Esale yababiri eyekola. Wish you well in life. Nkwagaliza birungi byokka. Omulevu. Yamwisani. Omulevi. Carol Nantongo bakubunga bulungi. Nateekako hashtag man of God. Nalabye ku comment ya Levixone nga ddamu. Yagambye atya. Temwagitaddeko. Nzijukira nga next statement eno njagala muginotinga ennyo. I don't wanna. Ne mama. Watudde okusoma. I don't wanna. You don't wanna. Lose a friend like you. Kantu kano. Era sitani abeere wala. Lwaki n'ekifaananyi kimu kyokka naawe. Omuleevi mune mukuddamu yamuga thank you so much dear sister. Wangi? Wala yana ujina. Yagambye atya? Thank you so much dear sister. Baba. Muno nakuita best nomita mwanyinaze. Yagambye atya? Thank you so much dear sister. Alaba kiganda kye kiwedde emiri. Nze nava ku Uganda nebeerera Mengo. Nembeera Kyaddondo ne neesirikira. Sister. Olutambula mu ba celebrity.